Saba sajja Ronald Muwenda mtebi owookubiri yakuutidde abasesa okukozesa ebibira n'ennyanja n'obwegendereza basobole okukuuma obutonde bw'ensi. Omutanda yennyamidde olw'abavubuka ba ssemugayaavu ababeera ku bizinga ne balemwa n'okubaako emirimu gye beekolera okufuna ejjamba ne batuuka n'okwewola ensimbi ezigula capati. Akubirizza buli omu w'ali ajjumbire okukola bulungi bwansi ng'awaayo waakiri olunaku lumu buli mwezi okwegatta n'abatuuze banne okukola emirimu gyetwogeddeko. Bene yasinzidde ku kisaawe ky'essomero lya Kibanga Sese ku mikolo egy'okukuza olunaku lwa bulungi bwansi. Empologoma eyozaayozezza Obuganda amayengo be gayiseemu myaka 50 egiyise, bw'atyo n'asaba wabeerewo obumu mwatano egigenda okutandika. Ebiseera ebyo bye mulinawo naddala ennyanja okulongoosa embeera yammwe nga mugenderera nnyo obutayonoona butonde bwansi, okusobozesa abazzukulu bammwe okusanga ng'ebizinga byaffe bikyali mu mbeera mmwe gye mwabisangamu. Tegibadde myangu n'akatono eri Obwakabaka n'abantu baffe okutwalira awamu. Tuzze emabega mu bintu bingi nnyo mu mpisa, enkola y'emirimu, ebyobulamu n'okusoma. Abasese basabye masomooji bw'asiima okugaba obwami nabo abalabirenga ddala. Nnyinimu atongozezza n'engoma za bulungi bwansi n'enteekateeka y'ebyobulambuzi ekalangala n'oluvannyuma n'asiima n'agabula Obuganda. Chuchu awerekeddwako Maama Nnaabagereka, Omumbejja Ssangalya Mbogo n'abeebitiibwa okuva mu gavumenti y'e Mmengo. Jacinta Bwanika ne Ssennabuli abaagala ayina be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.